is a community school. This is our second year. Subira abantu baffe ebisale tebiriwo. Engeri gy'oli senior teacher saagala ate nzije wano gobaganya wabawo space Morning school. Good morning, sir. How are you? We are all right, thank you, sir. This is which school is this? Better Nursery and Primary School. You know me? No. Robot Mighty, manya ganze na wale asi. Sumesa bibi class. So mozo chafeche tuyina wano abakadde baffe bakimanyi nti n'essomero ya gavumenti. Kati abaana bano bali tebali part of government. Kati bo kizibu bakakasa nti tebali part of government. Baba wali nti Nambi Umeya kize government school. Kati bagatuwa bikozesebwa abaana bano. Kati nga tujja kubagoba ku ssomero tubeetaaga okukola ki? Kubeerawo nga bayiga. Tulina ekizibu ky'okutuulako, tulina wakutuulako, tulina ntebe z'abaana bano kuba bo beetaaga entebe eza wansi ziri ku lego yaabwe ate nga ffe gavumenti tukola ki tetuyamba ku nsonga eyo. Tusanga nga abazadde baffe abantu bakyalo bazibu okunnyonnyola okukitegeera nti bano abaana si ba gavumenti kuba nga edikisha yakola ki yasibagulira okubeerawo nga tusobola okubeerawo era siba batutula wansi tulasi ya mulembe kibala ebikozesebwa byabwe tebaita bikozesebwa ebitabo okusindikira omwana nga tanadde ekitabo yadde kalaamu omuzadde naye nga ayagala omwana ajje kuki ku ssomero lwokuba balimu kiri nti isomero lyaki n'ebikola gavumenti n'ekisabo naye batinya bakaleeta tekusanga omwana kuwa omwana omuzadde akuwa omwana oba ekyo omwezi mulamba nalyoka leetayo muki mutwalo naye nga balina tubasala emitwalo ena naye nga ate nga tuyinza okutusigazira nga tutambuza tusasula omufumbi naffe fenyinyiiko tujje ki omusaala ebyetagula tulina waffe ebyetagula oba oli awo nandibadde nyina okuba namukimeso mu mbeera eno yonna n'okusoomoza weebali kufaayo wasitegedde bakyalidde kusiba nze Waswa Abdulkarrim Tamale ndi wamale ku byesimu ate bwana ofiisi ya national chairman oba ya president y'ekyama tuli mu kubalambulamu okulaba embeera gabwe tetugwa babuulire mmwe ogirabye jangula mu kikyamu abaana bagenda muno bagizibye kubanga tikyasoboka kati bagendawo basharing yabadde yabalenzi